Isanga wana TV. Oluwalero, wele didali miyaka ijisoba mwena. Kaba na Uganda babuzi waono kuambiwa. Teria manjima itile gawe. Kona abandi tebakuyiwa ko kya mulubali. Bano batuze ba Uganda bawedde emirimu. Abavunaanibwa ensonga z'ebyobufuzi. Wabulanga ne buli kati tebaleetebwanga mu kkooti. Tukoze okunoonyereza kwaffe. Tugenze okukizuula. Abamu ku bano battibwa. Abandi bagibwamu amaaso. Abalala tutumanye oba balizuuka. Wabula bwe tusisinkanye akakiiko k'eddembe ly'obuntu. Bano bakira kamera zaffe bazeebalama. N'oluusi be boogera tebukwatagana. Naye naffe ne tubasuubiza nti tugenda kuba kuba paka kubuulira bubi. Omusasi waffe kaalutu. Waliwo abantu baabwe bawamba. Bagende baba banje bali eri. Be babakola ki? Abaatwala. Naye kaakati ng'anze wandiga. Sorry. Yeerabira. Abantu abo. So together,